This program contains content that may not be suitable for viewers under the age of 18. Viewer discretion is advised. Mbadde ka interview kalungi mama Black Man wenno olinga byakulya naye mukwano badde nyinamu obuzibuzibu nyina wenjagala okulaga wano speed naye bwe nagenda n'emmotoka nga nekoze delivery ekisajja kino tekigenda kumpa okyekola delivery kannekola delivery naye ndakola nti naye wa boda wa wano mukyanja wano ate ffe tukyabikola ebyo maye mujja ne musula eri essonde ne mulowooza nti zimanyi n'okuba nowa boda wange kubanga obutuufu ngenda kuleka wano emmotoka naye kati waalifunye omuntu gwokubira najja nanona speed afe wano tukozesa ride now app ogimanyi ride now ofunirako genda wano genda ku Apple Store teekamu ride now ogirabye yiiyo ebintu byabwe dakiika bbiri nga bangi nga bakufunye dda kati omusajja mugenda kumunyamunyamu nyamunyamu luseke nyamunyamu sawa yakwekola delivery omwana ow'obuwala nga this is nice wetwale dakiika nga bbiri kanzitwali kati owa bodawo wuuno maama nga ayanguye azze mangu anti eyo gye bayita ride now owaayo omukyalo ono nedda mukwano otuula mabega mwamanyira okugiraba oti muwereyo lumenti yino oyambale saagala okube mutwe wansi omutwe gwe gutambuza food for the soul ansooke gitwale ku delivery kwano tugende bose omutuusa bulungi eyo ŋŋambako ng'otuuse ekyo kye bayita ride now let's ride musevinge kano for a few moments later fight eno tegenda kumalako round 5 fight eno eggwera mu knockout. A few moments later. Energy Radio. Coffee Spirit yeka Simba Jini n'aboggola nanti swaga mukyenda tulaga masavu merere Coffee Spirit Simba Jini check under the cup SMS the code wangule ebirabo tulaga amaanyi kaluka sita wabuuza masavu maji Bikole Masavu ne Premier Distilleries. Simply buy Coffee Spirit or Simba Gin from a Duka or Kafunda near you. Check under the cap, send the code to 6688 and stand a chance to win border borders, tuk-tuks, cash, airtime, flat screens, mobile phones and a grand prize of 50 million Uganda shillings. Lero Premier Distilleries because they Masavu. This promotion is brought to you by Premier Distilleries Limited and is valid for a limited time only. Terms and conditions apply. Alcohol is not for sale to persons under 18. Please drink responsibly. Ruzungu kade kazuku tujikole sawa namba ruzungu. Ruzungu tugenda muza kujira kutoka ntoko nimbuzi ndiyepo arabura babaddi abakyala wele somwiro mwenye mbuto katonda ya chembuto genda weji waminge yabaweereza buno bukeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mukamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo kibwa alina guno omuggo gwa Musa wayitista premium detergent waliwo wanangali ebola y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange
morning, good morning, good morning. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. It's a Monday. I can authoritatively say August is gone. It's been quite the August. Mutiaba waliwo akatu ke tulina aka August recap ebibaddemu osobola okatuwaamu wano August abadde atukutte ati nga tatuggyako ngalo mubaddemu embaga twaliramu Baby Gloria Desire ne Leviksoni ani omulala awo Ntambi Shakibu Kasuku Junior ani omulala awo bintu bingi ebibaddemu twade tulowooza omwezi guwedde ate ne full figure najja ne Nameere ne baguggalawo abantu bagayi Kasuku nga mulinga abasanyufu kino kyennyini nnyini sega abadde bakubyenze kyekyandibaddewo era full figure yandiseze nampeeweta mwati namala nangayagaya so tewali kiri awo naye ekintu kya byonna teyafudde ate nekyo ekifaananyi kitambula si bwatyo bwafaanana omwana yakikoze AI okusinziira ku byabadde wali siraba nti waliwo kyebamukubye nti bamukubye mu face but regardless we move social media leero obeera ogirya ekya neekola ki neekulya ate tuyinza ogivaako we begin akaleero kawanvu mukko atalina budde okatereka n'okalaba ngozeeyo waka ekiro welcome to September, ladies and gentlemen. Eno bagiyita social media mpawo atali kaaba buli muntu ku social media kasitojjayo omutwe papa olunaku lugenda kujja one day guno omwezi era tujja kubaawo nga waliwo akubidwa omu oba babiri nga sinze guno omwezi so as we move into the action akantu kali wakataddeyo aka recap tokeerabira kateekeyo wano Frank Ntambi Wayne Bulk is the youngest South African professor. Amanya gange bampita Mikisi Stefani. Nae badde nsaba mwena munebalizeko Don Chris ndaba muli basanyufu nnyo. Banange Don Chris. I was revenging on you okuzaalamu. Wayengo judde ebipape ku mubiri ebizigo by'okweyisa byagwayo. Eswango otereka abaana olusoko kigenda kunkola nnyo. And Kasuku, my bloods are high. Hamu afuse hamu. Shani lips. Wenoli neli mabiliyo byekwekweza kebaleka. Binda konvumiranga ki? Sami tosikira, Sami tosirika, fight hadi Sami, tojja kumala kufa tukabe. Musevinge kano for a few moments later. Fight eno tegenda kumala ko round 5. Mkwano fasagana na birwadde byo gwamanyula kitoyonsa baana. Now waliwo omwami gwe nalaba ng'ayogera ku mbuto ennene ng'avudde yagamba yogera ku mbuto ennene nakibagamba wano omanyi kosti y'okuliisa olubuto oba omubiri omunene olaba omuntu nga munene n'olowooza byasaaga si byakusaaga n'omulundi n'ogumu yavuddeyo n'atwogerera
n'atusuulirayo akagambo. He threw in a word for us with the big stomachs. Nemanya nti kati sigenda va ku lubuto maye nina bye natandise okukolaakola awo abata buli gw'osanga kasuku ekitwala olubuto diet naye esala teriviika ku bannange sala awoka naye kirungi baleese bebe yatugaba bagita atya liposuction kanoonye ogwa ddoola naye lwakuba kati gino emyaka gyendiko sikola liposuction kuba nagisomyeko esalira ddala intake y'emmere lwakuba liposuction bagambye ekubeeramu wakati w'emyaka 5 ne 10. emyaka 5 senga oba togoberedde diet ebiceebo ebityo oba nga toregulatinze byolya naye bw'oregulatinga mu myaka 10 amasavu gaba gakomyewo kati mu myaka 10 ng'oddayo nga baganuunamu neera omuzungu yanaye tekinologiya tekayo omusajja oyo omusajja oyo muwagira nja muwaayo n'ekirabo baba nywa wala gimuwaddeyo ecupa ya Belair olubuto Garcia nze saagala kumanya siina muntu gwe neeguya ku internet gwe olaba nga ndi munene nnyo naye ate wano nga tolina kikwatako temutwasamira ebigambo ebikaawo nabyo tubiina mulekerawo tu hale wata era ageze nnyo era ekibe kijira gwengaani advise ogiwangaani gwengaani mu bulamu bwange gwengaani temwina nabwe muli okyali awo ogula omuti gwa sabbuuni ekika kimu n'ogunaabako mwina emikebe ewaka gusoma loyiko mulimu munnyo nawe owo omuntu advise Garcia temujja tumanyira mu abanaku mmwe. So, omusajja oyo omulabye. Now, over the weekend, of course, nga bino byonna tebinnabaawo, waliwo embaga ya Baby Gloria. Ayina sister oyo erinnya lye sirimanyi bulungi. Naye from way back, there have been videos coming around, abantu nga bagamba naye enkolagana ya sister ne yani omusajja Jonas. Nga tetugitegeera nga naye ndowooza wa Baby Gloria beeyisa kizungu munnaye yavuddeyo n'akola speech era for me there are some things I tell Jonas that even Gloria doesn't know. Abasajja balina emikisa mu ggwanga lino n'ogwa mu famire ng'eyo bambi nga bakutwalira ddala nga muganda we ndowooza bambi Jonas yabeerawo awo yamala ebbanga nga mukwano gwa Gloria oba bakulaba onoba famire friend oba eka mama we ali tight nnyo tabakkiriza bambi nakala byakawala Jonas fe abatunuulizi b'ensonga ne tutandika okugusala netusala omugambo naye as long as Baby Gloria is not complaining yeba naye kati ne mukufumbirwa yasigadde Baby Gloria naye ekyo kiveeko afuke woman Gloria kati oba afuke Gloria plain Gloria Jonas abeere Gloria Jonas GJ
ebintu biri mu ggwanga lya Museveni lino bannaye leero tuzuukidde mu maanyi naye omuwala oyo bannaye sitole zino banzibuuke tuzeetaaga abantu bambuulire tuzeetaaga tugende bugezi mu maaso wali we twetaaga tugende step by step now omwana why that is a story for another day. Omwana yani erinnya lyo omuwala muteekeyo abantu bamulabe yawaanye mulamu we ne ŋŋamba muura naye mulamu wange mulamu njagala mpita erinnya erya mulamu ne ŋŋamba sagala nga efulayo mulamu wange ampaana baatyo ne mma nti ngudde mu bintu mu bintu bisana anzijukiza pizza bond buli lwakusatu bayinanga buy one get one free oba bakyaliyo ene gyebali pizza bond gyebali my people at pizza bond nkubuzaako nnyo kaddu Michael huli otya sikyakulaba kaddu twaleka tumayo okwesangasanga how are you sir komawo kaddu tulange pizza bond nina show namba ey'okumakya abaana pizza bagireetenga enajjeera wano yes tubiringa tulanga pizza bond kati ekyo twakifuna ekyaffe twakiddamu thank you teekayo omwana oyo ng'ayogera. I love you, Jonas. Yeah, I know they called me a co-wife, so what? I am a co-wife. Jonas and I have a very nice friendship. He understands me. Sometimes I'll tell him something I can't tell Gogo. Hey. Sometimes when Gogo won't laugh at our joke, I'll look at Jonas and we'll laugh at it. So we have our moments when Gogo doesn't want to understand us. We get each other. What was I going to say? Thank you for being an amazing sister. Thank you for always advising me to be the best version of myself. And that has kept me authentic. That has made me become into who I am today. She has done a lot of parenting. Mom and dad gave up at a point. Second born, third born, you know that, right? So she has been doing the parenting. That's why Divine was like, oh, when you do something wrong, she corrects you. She does what? She's a really good mentor. She's my role model. How do you feel about me finally admitting that on your wedding day? Clap for yourself. Yeah, we are going to miss you. Mommy is going to miss asking you, Gogo nyumye, senyumye, jose, take a cockage. I'm not good at styling Mommy. For some reason, Gogo is good at that. So you've left a big gap at home. I'm going to do my best with Divine, try to be a good mentor for her, like you've been for me. Yeah, I have a lot to say, but I believe my journey with my sister, what I portray with her, speaks for itself. We are very close, we are very tight, we are soulmates. Sometimes it hurts us that when we go into heaven, we are going to love everyone the same. Like, can't you just love Jonas and I? Anyway, no, I'm joking. But yeah, I have a lot to say. I won't finish. But you know my love for you runs deep. I love you so much, Gogo. Just 1 minute. Mukama yewazibwe. Yes, so awo olabyewo. Now, era mu weekend Sherry Matovu yakola live. Bami n'akaaba. N'agamba Tadiasi yegasse ne balabe be. Muno mbalabe mwalimu ne Fulungu. Era mu maaso wali nja kulaga we yamwewererera. Eno ndowooza naye tujja muteekerako ddala wano. So yavaayo soko tuwe Sherry Matovu ng'agamba bajjajjaabe bagenda kukola ku Fulungu. Teekayo. Aha. So bambi yadde munakuwavu Sherry n'agamba
omukazi anvumye ebigambo bingi naye lwajja mmanya nti bajjajjange bakola ne bakolerawo bajjajjabe bannaye ne bakolerawo bajjajja basheri bakola ne bakolerawo. So kati eno bambi sheri yabadde agamba Tadiasi nagezaako teekawo embeera tukwatagane wagaana nenkulekera n'ennyumba simanyi yagambye yawa nemulekera ennyumba kati olina balabe bange otaddemu bannange naye sheri wakitaguma sheri guma animo yagenda waliwo otuuka n'okkiriza noga nti animo yagenda bambi yadde akolimaawo ng'akolimira Tadiasi waliwo n'abadde bamwogerako awo ebigambo ebirala nagasi bituufu akawala ako bannange mmwe temwakalabako ako kasheri matovu temwakalabako kaali kawala kalungi bwe kati era nze lwa buntu bulamu by the way abantu balina kye batamanyi nze nabeerako ne sheri nga tuli tuti okumala emyaka ng'egi nga wazuuka asooka kukubira nze edda naye kyaŋŋaano tega ekibatu wano natunuuliranga Tadiasi benti noga tekyetaagisa ekyokulaba nga babeera makindye. Nina ekizibu kimu ate wane makindye wano mubaavu wano bwe studio yaabwe we yabeeranga simanyi waabwe gye baali basula naye wane makindye mubaavu wano. I don't rate people who stay in makindye. Nina abantu be star rating abantu abasula e Kasubi abantu abasula e Makindye abantu abasula e Nansana awo wonna Kawempe naye abantu bange naye I have reservations about people who stay there. Nina engeri gye mbalabamu gye sitategeera. So naddala wano e Makindye wano wansi wano bwe wakava ekibuye ku poliisi awo wonna okutuuka ku bitaala kati okuva ku bitaala okudda waggulu eyo ate bo nina endaba gye mbalabamu balimu naye no wansi I don't understand them. Kasuku awo be bawagizi bo naye sibategeera era eyo saidi zeeyo ndwawo oyitayo ebifaction ebyendwawo okuyitamu eyo Nansana ndwawo oyitayo naye na saidi ze Kawempe ntera oyitayo ne wali e Kasubi awo n'abantu b'e Kasubi awo I have reservations n'engeri gye sitabategeeramu naye kwegamba naye kasheri kaali kalabika bulungi muve ku sheri w'ebizigo gwe mulaba kati sheri yali muwala mulungi ate kuva dda ayogera mpola tamanyi kuleekaana ng'okatunuulira booti sheri yankwatanga mu ngalo beeti tegamba naye n'ogamba nti sigenda beera mu bikolimo bya musajja nokola so kati bambi bwe nkalaba katandise n'okukaddiwa bambi kibi nnyo kati ku myaka gy'aliko akaabira musajja naye Kafeero yagamba ataakulaba yakugaya twakyakaza ebiwala sheri yatambuzaako abantu wano akannaginagi abantu bamanyi sheri matovu ng'ayimba ebyebiseera yali ayimba naye nga ffenna tugamba yewaffe ennyimba nga temuli nga Tadiasi yamutusibyeko naye simanyi kituufu kyabeerawo wakati wa sheri ne Tadiasi. Naye Tadiasi naliko naye mu lockdown tomanyi mu lockdown yali asula wa gundi wane wa ojje kano akafo kano akali kumpi ne gundi ola back for me weeri akafoka ojje's motere yali awo next to back for me awo we yali asula nga yesonyiye sheri we yabeera awo mu lockdown era nga we tumusanga njukirawo nasangawo kolumu n'embaziira ttone we yali azze kukola kabulango bwa Arapex we yali azze kubanja awo naye twanyumyamu ne Tadiasi awo ng'omulaba agamba mukyala wange ng'amulekeramu kali naye ng'alabika okuba yali akooye abambi sheri namulabye akolima muteekeyo batunamunoonyako wiiki eno n'atuwaayo akantu olaba otya tumunoonyeeko kale owandiika awo sheri matovu sheri otuwaayo akantu nojja nenkusaasira wano
omwalo tewali kintu kimmenyanga muwala mulungi kumulaba nga akaabira ku live olw'omusajja ekintu ekyo kimmenyera ddala teekayo nakola buli kimu nengezaako ng'omukazi yenna w'onoyagala ozaala abaana bo wamu obeere wamu nafunanga ebisoomozebwanga neŋŋuma nenkaaba neŋŋuma nenkoga nenzigwako ennyama nemba ng'akabwa nensuulibwangawo nenwana nenamaka g'ebusabala nagaleka nalivuddeyo wano ku social media nendeekaana naye ebipapula wabiwandiika nga biri manya g'abaana bange nengamba byonna seetaaga okwewala entalo nembyesonyiwa nembireka naye nga nze nayiwangawo omubiri n'otunda emmotoka yo n'okola kino nze ndi mukazi mukozi kyentekako engalo kiba n'omukisa. I did everything. Nze nafumbirwa ndi mwana muto anjagaza kyo kitegeera njagala akatumba ave yayogere kye nnamukola okwegatta n'abakazi ebikazikazi kati n'abakazi bo kitegeerekeka waliwo kye bayita obujja naye ate nasabanga nnyo kubanga baŋŋambanga omuntu yenna wamuvinga on obukyayi buva ku mutima naye wamuvinga on mukwano leka nzijjaako obukyayi nalwana nnyo ntereza enkolagana yange n'abaana nendabanga oyongera kunnumya neŋŋamba kambyesonyiwe naye ate sikulinaako busungu sikulinaako bujja sikulinaako mutima mubi nkusanga n'okusanga ewantu for the respect nenkyama negamba gye baleko ssebo nentambula naye gwe bwonsanga leka otekako feesi lwaki ontekako obukyayi omuntu byonna wabikola byagaana kale byagaana kati twereke buli omu amuvinge on twereke buli omu yeeyongereyo era bwe gutyo bwe gwali bannange bakazi nabikola muli bakazi nga tekinnakutuukako nsaba kireme kutuukako nakola byonna byonna nabikola naye n'omusaayi gwe ne bajjajjaabo bakimanyi how good I am bajjajjaabo nabo bamanyi naye nze kyenneewuunya omukazi saawa zino gw'oba ogamba okuzaalira ddala ng'akulaba abaana b'ozadde wamanse tobalabirira on top of that n'abakazi abaakuzaalira obawala nakubanga sinze gwe awala nanzekka nga temanise kunoonya abakazi bazaazaalamu baana ndoza bawera abakazi nga 13 naye sikulinaako obuzibu ndeka bye nayogeranga luli nayogezanga pain kubanga waŋŋamba ng'ovuma ku social media nakula nembyesonyiwa neŋŋamba naye nsolabira abaana bange kati wakimba nwana n'omusajja nembireka bingi byenzize ntegeera bingi byemmanyi ngatandise kwambula naye neesonyiwa abantu balowooza nayogera bingi naye ate bingi byenasirikira to protect your name naye buli mukazi ajja kukulozaako buli mukazi ajja kukulozaako walayi nagezaako ne bigaana nenneegayirira n'oŋŋamba wanvumira ku social media dda ku social media gy'oba onneetondera nenzira ku social media nenneetonda era ne kigaana nengezaako nenkola buli kimu nga saagala kukola ddagala bbi buli wokola eddagala ebbi likusiraanyizaamu nengezaako nenfuna olubuto nendukuza nzekka nga it's okay neŋŋamba nsobola okwebeezaawo nsolabirira abaana bange nembeerawo okitegeera nemmala okuzaala omwana nojja mu ddwaliro okulaba omwana wange wansanga mu processing ennyumba y'ebusabala ngenda givaamu neeyongereyo mu nnyumba yange gye neezimbira noŋŋamba omwana wange takulira wabweru naye omwana gw'ogamba tewabeerawo mu process ya lubuto lwonna tewakola ki neŋŋuma neera nempuliriza ng'omukazi nga yayagala okugumya amaka ge gabeerewo nensooka nentonenemba ng'ewakaawo nawo memories embi nga sikyayagalawo nenkugamba wano nedda tugende ewange tekiswaza gwe okuba nange mu nnyumba gye neezimbira kuba nze mukazi gwe watandika natandika naawe okitegedde naye kati just imagine onkoze byonna
waddamu n'onsuulawo n'ondeka nga ndina omwana wange wa mwezi gumu ontukyalinze wantukyalinga ku lubuto wantukyalinga mu covid ontukyalinze nekwesonyiwa nensirika famire yange yagezaako amasimu baakuba banaye buli mukazi amulina ajja mugezaako ajja muwulira ate ekisinga okuliba bambi asobola okuba n'omukazi wewaka nga amanyi sheru ye buzibu nze eri gye nnava sina kye sitamanyi era abaali obuzibu gye ndi nga nkyali mu maka nakati mbalaba ne ŋŋamba ate nga abamu bakyali bati abamu bakyali bati naye kati bambi abamu baabalowooza sheru ye buzibu siri buzibu mukwano nina njagala ate anjagala nnyo andali willing okuyiwawo omubiri mu buli kimu kuba abalabiridde nga tannaba nakunzalamu yadde omwana omu bw'ati n'oyogera kiri n'akola n'akusanga musajja atunga olina bimudu weekyayekyaye dda n'abeerawo nze ndera sooka ovayo ng'okuŋŋaanya obwana bw'abasajja okuŋŋaanya ogwo omutima mulezi mutima muzadde si byewaana that is me ndikalera baana ndi mukazi muzadde nze n'omukazi gye yafiira saaliyo nali naakafumbirwanga n'omwana wange ayonka nga nyonsa bwe bava mu kuzika fulufiga yeyajja asitudde omwana ng'amuwerekedde ne bamundeetera saamugoba ntandikirawo okulera naye nga nali ku myaka emito kiraba n'okkiriza omulabe wa mama w'abaana bakozese kati bwembulwa ekyokulya ng'olwo omusaayi gwombu nno ki bwe nfuna ekyokulya abaana bo balya. So that is Sherry Matovu for you. Kamuteeke wano mbe tunaakwata wiiki eno tomanya ayinza otuwaayo akantu Sherry Matovu asooka atubulire ne ku bajjajjaabe abakolerawo kati awo nga tuvuddewo Namukasa yagenze Namukasa yayiseemu Namukasa bambi yagenze gye yagenze kandekewo but it is alleged she went to start afresh. We don't know yet tukyalinze wano amawulire kye ganaatuwa but yagenze olunaku lw'eggulo yasose n'alabwako ku kisaawe Mukasa nampeereza ka video waliwo yakakutte ng'ali ku kisaawe kyakibalaba nze mbagamba nnyo funa I&M Bank Mastercard kati bw'ofuna I&M Bank Mastercard waliwo lwakuba essimu baagibaka app tekaakomawo waliwo app gye tuyina bw'otuuka wali ku VIP lounge yonna anyway across the world olagayo bulazi kantu ako trip nali ne basendye Zanzibar nenkabateeramu ne tuyingira VIP lounge ne tutuula jukira baali batugambye ennyonyi mu kukomawo batugambye ennyonyi egenda kulwawo ne tutuulawo okuva saa zaalinga 12 paka saa 6 ennyonyi we yajjira. Yes, so funa I&M Bank Mastercard obabuuze akantu akakuwa airport access bakayita batya ka app kabeera kuno katambulira ku Mastercard ng'oyingira tebali agenda kukwata video kati Namukasa bamukuteka video ndowooza mukalaba okalabyawo bamukutte ng'atudde mu nnamungi w'omuntu omuntu agenda mu Europe ne bamukwata but of course before that wabaddewo I think her best friend yasharinze video nga bali ku kisaawe muti abandooza kateekereyo wano kuba kali mu sound bali ataddeyo ka video bali ku kisaawe bamusiibula n'ebigambo bye yataddeko oh my friend that we have shared everything biki oh it's gone good luck on your next journey ebigambo bingi byonna so Namukasa betwe betwamusiibudde bino wa Namukasa eyeyongerako awo ngenda mbamubawa olunaku olw'enkya ku big size show sawa 3 paka saa 5
ku Kasuku live eza Ugandan time wetujja okubeeraawo ekintu nga tukikwasaganya. So safe journey Namukasa, and we wish you all the best in your future. Ebwogiranga okomawo kewaka nga tukwatayo akantu ng'oddayo. Yes, era ne reason eyamututte nja kubanji bawa bwino ku bwino yekka. Now weekend yadde yakubwa. Basosede bakuba Shakibu. Banaye bakubye Shakibu. Koni yakubye Shakibu. Papa. Bebyo Nimrod era nga Kasuku tugende tulwanemu. Twasaka Nimrod kushoya munji ngewedde. Tutuddawo bayisho yagwa sanga mukaga kitunde tusigalawo nga tutudde sawa 2 tunyumyamu abafeno ne bajjayo ebyuma biki kyawo nga tuli muholaawo ne Jenkins ne bakyali bafa abalalawo Musoga Eclipse PR walugayi na PR one marketing TikTok we bagiyita nga tuli awo tunyumyamu ne zileta Nimrod mwayagalayo fight ne Jenkins davuga atwale eri embwa. Take the other is the dog. Omwana kube ngumi. Simayina kumanya. Bakubye Shakibu. Natolonkoloka. Nagweri. Shakibu musajja wange oli yange Kasuku toyina munno bayina naye. What to do? Muni nakola bati zali. Neyekangamu biba bitiisa n'ekirungi basasuddwa Netflix content yo yagenda mukwata okitegedde content yagenda mukwata so ibo bafunyemu and eyo fight yakoze eki yawedde wali twazanye a few moments later ya Shakibu sibe kiri obotuwe yakalango tuyingire a few moments later eyayogomeza wiki eno la haula tekayo musevinge kano for a few moments later fight eno tegenda kumalako round 5 fight eno eggwera mu knockout. A few moments later. Energy Radio. It began with a small step, a loan to build a future and savings for a rainy day. From a microfinance to a full-service bank, we've grown to serve you better. Empowering communities, supporting businesses, and safeguarding your future. Pride Bank. Your growth is our pride. Now, a few moments later, ojirabye. Twabadde tuli awo. Sheri Matovu wamulabye wali ng'ayogera dabo omuzannyo wano ng'agamba bajjajjaabe bajja kukola kwani mbona amuvubye nnyo. Nakola buli kimu nengezaako ng'omukazi yenna wono yagala ozaale abaana bo wamu obeere wamu nafunanga ebisoomozebwanga ne ŋŋuma nenkaaba ne ŋŋuma nenkuga nenzigwako ennyama nemba ng'akabwa nensuulibwangawo nenwana nenamaka geebusabala nagaleka nalivuddeyo wano ku social media nendeekaana naye ebipapula wabiwandiika nga biri manya g'abaana bange neŋŋamba byonna seetaaga okwewala entalo nembyesonyiwa nembireka
naye nga nze nayiwangawo omubiri n'otunda emmotoka yo n'okola kino nze ndi mukazi mukozi kyentekako engalo kiba n'omukisa. I did everything. Nze nafumbirwa ndi mwana muto. Anjagaza ki okitegeera? Njagala Katumba ave yayogere kye namukola okwegatta n'abakazi ebikazi kati n'abakazi bo kitegeerekeka waliwo kye bayita obujja naye ate nasabanga nnyo kubanga baŋŋambanga omuntu yenna wa movinga on obukyayi buva ku mutima naye wa movinga on mukwano ndeka nzigyako obukyayi nalwana nnyo ntereza enkolagana yange n'abaana nendabanga oyongera kunnumya neŋŋamba kambyesonyiwe naye ate sikulinaako obusungu sikulinaako obujja sikulinaako mutima mubi nkusanga n'okusanga ewantu for the respect nenkyama negamba gye baleko ssebo nentambula naye gwe bwonsanga leka otekako feesi lwaki ontekako obukyayi omuntu byonna wabikola byagaana kale byagaana kati twereke buli omu amuvinge on twereke buli omu yeeyongereyo era bwe gutyo bwe gwali bannange bakazi nabikola muli bakazi nga tekinnakutuukako nsaba kireme kutuukako nakola byonna byonna nabikola naye n'omusaayi gwe ne bajjajjaabo bakimanyi how good I am bajjajjaabo nabo bamanyi naye nze kyenneewuunya omukazi saawa zino gw'oba ogamba okuzaalira ddala ng'akulaba abaana b'ozadde wamanse tobalabirira on top of that n'abakazi abaakuzaalira obawala nakubanga sinze gwawala nanzekka nga tenandise kunoonya abakazi bazaazaalamu baana ndoza bawera abakazi nga 13 naye sikulinaako obuzibu ndeka bye nayogeranga luli nayogezanga pain kubanga waŋŋamba ng'ovuma ku social media nakula nembyesonyiwa neŋŋamba naye nsolabira abaana bange kati wakimba nwana n'omusajja nembireka bingi byenzize ntegeera bingi byemmanyi natandise kwambula naye neesonyiwa abantu balowooza nayogera bingi naye ate bingi byenasirikira to protect your name naye buli mukazi ajja kukulozaako buli mukazi ajja kukulozaako walayi nagezaako ne bigaana neneegayirira n'oŋŋamba wanvumira ku social media dda ku social media gy'oba onneetondera nenzira ku social media neneetonda era ne kigaana nengezaako nenkola buli kimu nga saagala kukola ddagala bbi buli wokola eddagala ebbiri kusiraanyizaamu nengezaako nenfuna olubuto nendukuza nzekka nendukuza nga it's okay neŋŋamba nsobola okwebeezaawo nsobola birira abaana bange nembeerawo okitegeera nemmala okuzaala omwana nojja mu ddwaliro okulaba omwana wange wansanga mu processing ennyumba ye Busabala ngenda givaamu neeyongereyo mu nnyumba yange gye neezimbira noŋŋamba omwana wange takulira wabweru naye omwana gw'ogamba tewabeerawo mu process ya lubuto lwonna tewakola ki neŋŋuma neera nempuliriza ng'omukazi nga yayagala okugumya amaka ge gabeerewo nensooka nentonenemba ngaewakaawo nawo memories embi nga sikyayagalawo nenkugamba wano nedda tugende ewange tekiswaza gwe okuba nange mu nnyumba gye neezimbira kuba nze mukazi gwe watandika natandika naawe okitegedde naye kati just imagine onkoze byonna waddamu n'onsuulawo n'ondeka nga ndina omwana wange wa mwezi gumu ontukyalinze wantukyalinga ku lubuto wantukyalinga mu covid ontukyalinze nekwesonyiwa nensirika famire yange yagezaako amasimu baakuba banaye buli mukazi amulina ajja mugezaako ajja muwulira ate ekisinga okulwa bambi asobola okuba n'omukazi wewaka nga amanyi sheruye buzibu nze eri gye nnava sirina kye sitamanyi era abaali obuzibu gye ndi nga nkyali mu maka nakati mbalaba ne ŋŋamba ate nga abamu bakyali bati
naye kati bambya bamba abalowooza shebi yebuzibuza siri buzibu mukwano nina njagala ate anjagala nnyo and ali willing okuyiwawo omubiri mu buli kimu kuba abalabiridde nga tannaba nakunzalamu yadde omwana omu bw'ati n'oyogera kiri n'akola n'akusanga musajja atunga olina bimudu weekyayekyaye dda n'abeerawo nze ndera sooka ovayo ng'okuŋŋaanya obwana bw'abasajja okuŋŋaanya ogwo omutima mulezi mutima muzadde si byewaana that is me ndikalera baana ndi mukazi muzadde nze n'omukazi gye yafiira saaliyo nali naakafumbirwanga n'omwana wange ayonka nga nyonsa bwe bava mu kuzika fulifiga yeyajja asitudde omwana ng'amuwerekedde ne bamundeetera saamugoba ntandikirawo okulera naye nga nali ku myaka emito kiraba n'okkiriza omulabe wa mama w'abaana bakozese kati wembulwa ekyokulya ng'olwo omusaayi gwombu nno ki bwe nfuna ekyokulya abaana bo balya n'ozooka labye kati tuba tuli awo nga ka vidiyo bakata Hey, bannange omudu lwaki obeera onvuma fulufiga lwaki obeera onvuma mwami wange yakubye eddamu kavidi yako Zubeda yasooka okunkubira ku Friday jukira Friday ya frustrating by the way Friday nafubutuka wano nali ngenda nino mulimu gwe nali ngenda okukola saidi zeeyo ng'ejjinja kati nfubutuka wano saa urava ku Baba TV maze okulya ne bajjo saa 6 nali en route kati bajja ngamba yitene kayunga oba yitawa ne katosi ne nga mulimu gwe ngenda okukola guli wakati wa Lugazi ne wali nga tonnatuuka jjinja so ninakozesa wano nje kale nga ntuula mu jjaamu okuva ennaalya wano wansi okugwa obugwa ekyali wajjala waliwo eddakiika 4 mwezi kati okuva ekyali wajjala okugwa essonde wali esseeta so yeseeta awo woggukiramu awo waliwo essaawa 1.5 kati okuva esseeta okutuuka nga bwe wandigambye nti oyisizza rosifomu osiyegundi yewa namawojjolo yitamu awo oyongereko mu maaso awo olabaga amasoko nno ddala waliwo ekifo mu maaso eri ddala ng'onootera na kuyingira Lugazi jaamu yankwata for 2 hours okuva ennaalya okutuuka e Lugazi natuula mu jaamu in total 4 hours nagenda otuuka we nalindaga saawa 10 nali sikirabangako nga ne onennomodde okuva wano paka Masaka tesobola kuwa 4 hours kebera wano paka Mbarara bw'oba ovuga speed 4 hours kale zo zituukira mba naakatandika ekyettaka shoko nganji kuba ebinnya biri mu nguudo wano mu Uganda shoko nganji kuba but it's a German car yagende ewuma neŋŋamba sekijja soboka kazala kubira makanika naŋŋamba either bearing oba shoko neŋŋamba ogambye eki nti ye nensumulula naŋŋa kyayo ekyatambula oyo mu German nenjikarakita negenda ku 12 nenfumutukayo nekomawo ekyewuunyisa ku mu German benakona ku kolas be nti teyaddamu kuwuma emmotoka ezebbayi German cars era kasuku kati obitugamba tukole ki you man emmotoka ebakuba these simple sientas bili emmotoka Zubeda ebavuga modulo nuwa byabano siba yabano bashalumu zirizi haliya z'abantambi yani tukubidde kujja mukima which we wouldn't have done. Get a breakdown. Why do we leave what we are doing in Kampala to pick a damaged car? Kati nfubutuka ekyanyamba mukuddayo wano gwana ninjagala yita jinjeri ngwe kayunga nene ngamba wawanvumu nkwata mukono wano wonna nga wali kiriya bengwe seeta mu kifo ky'okudda essonde
ngamba nti engeri gye ngenda mu Craig David kangende kalamba mba ntuukaawo yita red paper yita darling otandise okulaba bweyogerere wali mu maaso jam atalabwangako wanaona ne ku smooth sailing kumbe waliyo omupiira traffic bamu diverting adde eno nga ngoberera ba taxi twakola tuti waliwo ettaka awo namaliriza ndimbalwa 1 hour later nkutte bengwembalwa ngwa wano benti kwa agenda nkutte kino ekiyitamu ekyo kidda Kamuli road eyo onaona entulawo essaawa bannaye Friday yali nkambwe kati awo Zubeda wankubirira nangamba Kasuku Nameere ankubidde ne musanga waliwo ekifo kye bamiitingamu nandaga ka video bakubye Fulungu konzo olimba nti ye bakubye wumbwa ng'essanyu lyayina nenga akansirike era mutoka ntokisho ne mbaga nti bannaye ngawulira mbu ne baŋŋamba nga kikambwe nti ye tuba tuli awo ku Saturday twali tulina mu show ng'era Zubeda ankubira nga ŋŋamba Kasuku ka video kafulumye enka forward nga buli wamu kagenda konzerayira nti buli wamu buli wamu yakatambuza ndaŋŋamba Katonda w'abanaku teyeebaka konze mwesiimye so ka video nga kafuluma nga Fulungu bamukubye kati sitwale gye nafuna gye baŋŋamba mbu yakera n'avuma ono bawoono mbu oba ndoza amaze ebbanga mbu ng'avuma bawooli mbu kati nga bawooli si musanyufu era mbu ne ku olwo yamuvuma oba ku munnyo ate ninakenayo kati ka video ndoza yadde ku live mu ndoza yamuvumira ku munnyo kati bwamuvuma ono n'ayagala omulumba mu studio mbu Nameere n'amugamba togenda kati baba bali awo bonna bagenda ku lusekerwa yani oyo omusajja oba ye Kalangwa mbu bonna baali bagenda ku luseke olwo oba Kalangwa oba basajja bonna nga bagenda ku luseke baba mu mmotoka nga bamulaba ali ku booda agivaako mbu omwami n'ayagala otomera oli kuba ne bamugamba totomera togeza wadde osimbula emmotoka omwami n'agamba naye nedda ekikazi kino kinvumye nnyo sogerangako nakyo tetwemanyi kinvumira ki n'avaamu n'agamba amateeka oli baba agayisa ku mumwa gayingidde engalo kibayi totwalira amateeka mu ngalo naaba mukambwe ennyo ne bamukuba tewali kannyumidde ojala efirimu ya kungufu panda bwe ziba ziggwa bateekako ekyo kipanda nga kikuba omugero ogwo kibuuse kiti ono yakomyewo n'agumukubaati nga Fulfiga agamba kimwakubye bandaye tebyabadde byangu internet immediately neswitchinga Leshikalisa yali ku live neswitchingirawo nefuuka Fulfiga gena sosola yakogeddeko yadde Shira Price naye ng'ayita eno baati bami Shira Price naye bamuvuma ne bavumiramu bami n'omwana we n'agamba kale kati ngenda kubamba wa omu ku omu sooka ne Shira Price oluvannyuma lw'okulaba akatambi ka Fulfiga nga bamukuba mukimanyi nti no bayadde basobola okumutta. That's why you guys olaba ebintu bino abantu ku ground eyo balina abayaaye abantu balina ng'ogenda okujjukira nti poliisi ejje nga bakugyemu amaaso bakuwodde spinal cord baku maama katambi nze nkalabyeko naye nga ekikolwa kino amakono mugatwalidde mu ngalo kozi bagamba batya amateeka tugatwalidde mu ngalo babadde bagenda kumutta okimanyi basobola okutta mu bintu by'okusaka ne bagamba wano abantu ku ground maama naye nga quick recovery tukusabira owone bulungi naye nga abantu bakambwe maama nnyebo Shira Price omulabye betwavudde awo
Nechigwa ku senga asidi. Senga asidi yagaye mubamu kubye kati. Teka yo senga asidi. Nezireta Fifi da Queen. N'abantu nozadde baliizo olunaku luno banna. Fifi da Queen yayogedde ebigambo. Muteekeyo. Mwe. Fifi da Queen mukyala Nsubuga. Omusajja gw'ataasonda nabbanjawo mu kabira mukadde w'ekkanisa te president w'abakoowu. Njagala okubuuza ku bakyala b'Abansubuga bonna gye mwe. Obayi singa mmanyi okuseka singa mulabe. Nga wafumbirwa Nsubuga mbabuuzizaako mu ngeri y'enjawulo mwafunye Katonda bakwano oba temunnaba. Naye nga kye muba mumanya Taekwondo taxido kati zigguddwawo. Tuba tuli awo Sefuko naye n'asuulamu eddoboozi. Naye kati nze bafulufiga kati ate sinyiiga nnyo kuba bano bonna abamanyi tabamwagala naye tabaagala. Bonna agenza abookya. Nezireeta Sefuko. Yasoose na kuyimbamu. He who laughs first laughs less. And he who laughs last laughs last and longer and better and God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Wow. Mkwano tonzijanja abatonde amasate kenti wachadde Shabira. Ewoli kulabi. Eshishugwa ngabagenda bagunda mulabe wange. Shirabanga yamala kiraba mbozi mpya. Mbozi tebankadde nemne bamukubye kiro. Bamukubye lozanga yenyenya. Ngoloza ina ya Dennis omulemalema amuwolereza. Bamukubye surubu yenenyi ndezimbye ye nomu mwaguzimbye kale olaba nakugoba mu bigambo naye towulira. Shiraba ekikiko baby. Manya bamukubye. Wenjogerera akyali ku chupa tanadangulu. Era ebigenda maaso tabimanyi. Mbayagala muzeeyi amuwe ssente. Naye stanti yegenda kukwatayo. Stanti byaddala. Baby si byaddala maama. Manyi naye amanyi okuwaayiriza ng'ofunye ebizibu mu stanti. Ngani ayinza omukuba n'asigala bw'atyo. Tebaamukubi babadde bazannyamu. Betagala bamwongere. Kati baby awo yakubiddwa. Abantu be bakubye. Omuntu gwe bakubye abeera akyatunula. Tadduka nako ku misinde. Tadduka nako muntu ki gwe bakuba n'osigalawo. Nga wakomawo bw'atyo. Nga bakomawo bakuba. Era nga bw'oli awo bakuba. Anti munaye tasobola kudduka. Wabula bambi AI zammwe zikola. Nibaga bakuba muzeeyi ssente. Erikasine kaabako kali eri akamuzinira eggulu. Nikejjanjaba enziku. Manno. Yamuzinira eggulu. Nga ndaba ne beggula n'eddagala lya infections. Zimbale siza butatu myaka nyama mwana gwe bakubye fulungu. Bakubye fulungu. Jukira balina stanti gye bazannya. Bagala muzeeyi. Bagala muzeeyi abawe ku ssente. Kati fulufuyi agenda amanyira bawani. Bawana mmere. Kati bawana mmere y'emukoowu. Tayogera nnyo. No, si yamukubye yennyini jukira yamukubye wadde n'olubuto olunene. Yamukubye bouncer wa bawani. Kati kyesaategedde oba leero office yagireseewo no fulufuyi. Oba leero abasirikale yabaleseewo batugamba be baamuwa. Bamukubye hands off 1 2 3 4 Barudu Sabada. Bamukubye n'apama akagatto. Mu dakika 2 yabadde amaze ofuuwa nga yamaze dda n'okupama. Kala tuba kubama kumanya bamukubye wa live light. Yazimbye face. Bana mwe Bamukuba wadda. Mbana mwe nze olaba ndi mukulya kanyama.
Nimukula kanyama. Mulabi wange bamukubye ali ku chupa. Bale sinza butale kanyama bad girl ndika. Bebinga kuongere. Nini yali akubukira mbogenze ku live ye. No nagama mbu tata okufali sigwe yandifude. Kati mukwano jeje emigo jotani sofuna tenze wamanyira nenkuleka. Naye ate hezo namba nchamu kuba taliko muko emabega. Echo kituuza ogenda kufuka kagoma ka lubendera kasita walumbe ya muko. Eno terinyika. Ezi sigwe. Wado sanyikira okufa wada tawa hezo. Katojiro pochako nebye biwundu wetunuleko mu mirror board. Buli owela bako. You avoid Hazel's name. So Yosefuko, tuba tuli awo nezireta Abtex. Jukira wiki ewedde Abtex yali yagante aina fairo ajja kusiba full figure. Naye najja neyegattako. Bamukubye ate ne yamukubye ate kumkulaga nti okumanya omutaba yamalidde ne yamukubye era yamu recordings. Akale n'akatambi yakatadde. Eyamukubye ye recordings akatambi era n'akata nga asindika message. Kakati kankubulire ekyo kyatuse ku full figure kugambe sikiriza mufujjo. Nsobola okubenze golaba sisobola kasuka jinja kuli kuba muntu. Naye nsobola okuvujirira ali kasuka. Ofuna bulungi? Sisobola kuwemula. Era nawe mula simwagala. Naye full figure Nameere ayinza okuba nga yataasize eggwanga lino ku full figure. Yataasize eggwanga lino ku full figure. Ni wataliza ovumirira violence. Kugamba sikiririza bebanga police n'amateeka gaganya okukola ku full figure leka abantu batwalireko amateeka mu ngalo. Njagala ombulire full figure nzagenda kuvaayo anvume kubanze nkunganya bujulizi bwange. Ofuna bulungi? Aja kudamira anvume. Naye nze ndi mu kugatta defamation. Defamation kiba kiko. Now ye yakubyemu n'oluyimba yabadde junior. Byagudde ku mulekwa. N'agamba kye nayagaliza embazzi kibuyaga asudde. Namuwa ebibye. Soko tekeyo junior. Abantu bakoye. Tukulopye wajika kande tukoye kati abantu bagenda kwekolera ko full figure abantu buli kiseera bakulopa mbaka maabo tebalina kye bakola. Advisor tekitegeza kuvuma abantu. Negwe buli kiseera n'ovuma ndi advisor sigwe Museveni gwe yalonda yekka. President Museveni wabalonda twaga mugende muvuma abantu. Ne full figure otutuusizza wano ne tuyanga ne government yennyini twagala kugikyawa. Ovuma buli omu, ovuma abenaalemu, ovuma abaana bato, ovuma abakazi nedda kimala. Wano bakulopye emirundi mingi. Full figure bakuzeeyo otegeera omulimu gwo. Tewagutegeera mu ntandikwa kikyoyina okukola. Omulimu gwo full figure ekikusumbuwa tewagutegeera kuva mu ntandikwa. What are you supposed to do for government? Bwe baba bakuleeta ng'oli mobilizer mu ghetto tegeera bakola biki. Kubye bitono. Nze mukazi gwe wantama. Ne bw'ofa nsala enkoko. Nze full figure wantama. Toyina mukwano. Buli kiseera seeto zinonyeza mannya g'abantu. Nze full figure ne bw'ofa tudde nsala enkoko. Nze wantama. Sikwagala. Eyo badde omanyi nti wankoowa. Nze nakukoowa emirundi 10. Nawe ensi eno omala n'olozaako. Nengwa ku accident n'oseka. Kati oliwa nga baakusabudde naawe. Badde omanyi gwe tolwala tofuna bizibu. Oli alien gwe. Naawe oli muntu. Full figure naawe olumwa. Keba kukube. Jakuddamu amagezi. Va ku bantu full figure. NRM si ya nyoko. Nyoko full figure taina shares mu NRM. Kiri kibina kya President Museveni. Oba bali balwanye, oba bayombi ajja bayita mu kiseera ky'ekituufu. Wano wavuma mama Kadaga n'omukola bote. Weekana ne mama Kadaga gwe kisiraane gwe.
gwatawa abantu respect wabaki ojjukira full figure genocide bye yagamba twali ewa genocide wano ng'ovumye maama wange ojjukira full figure wavuma maama wange ojjukira genocide bye yagamba ne email nkyaziina wano genocide n'akugamba full figure va ku bantu genocide yabigamba genocide n'akugamba ove ku bantu I was there ne email nziina nagati wali kibavumisa bantu gwasigala ovuma kati ekiddako bagenda kuleetera masasi tujja genda okubeera wano nti banna ekyekituuse ku full figure gwe ng'owedde obulamu tebudda life is short obulamu tebudda wano isima yafa isima yafa talidda oba bakola investigation oba babakwata abakusse gwoba owedde wano eyataledi yaliwa today neyataledi yaliwa twali wano ebintu kati byasirika lediyo yafa neyamutayinza n'okuba yavaayo dda kati gwoba owedde eyatakirumira aliwa full figure va ku bantu eyatakirumira aliwa oyinza omutubuulira eyakuba kaweesa amasasa aliwa kati full figure osinga abo bonna kyogamba bo tebalina mmundu kaweesi teyalina mmundu omugenzi kirumira teyalina abiriga teyalina full figure va ku bantu ovuma nnyo abantu ekisusse ovuma nnyo abaana b'abantu n'ovuma abaana abato n'obawemula n'obateeka booti abantu kati babikooye wawonye na buwonye abo abasajja butaba na mmundu gaba amasasa ago gaba amasasa abiri bakuyambye na buyambi era singa leero full figure oli mufu singa tugenda kuziika nebuteesonyiwa bantu gwa buli omu omuvuma full figure toyina mukwano nange kennyini mukwano gwo onvuma buli kiseera now kubonabona akasinza okunsesa yabadde aniteira yagambye lwabutogera naye bamukubye aniteira wa twasiimye abamukubye teeka yaniteira tuba tutya buti kwogera mazima naye abakubi nabasiimye abakubi nabasiimye wafaananye SpongeBob so yeye embeera awo be bamu ku baayogedde ebigambo bingi bikyayogerwa ku intaneti awo naye of course bagamba nti tosobola kukyayibwa 100 General Peter Ereru yavuddeyo n'asympathizinga ne full figure n'avumirirwa ekikolwa ekyo tuteereyo General Ereru Very unfortunate for full figure because today it is with it starts with the full figure and others. I have whatever you are seeing, we see some acts of violence, robberies, and a number of things which are not good for our country, which are not good for all of us. And for me, as a Luelo, I condemn all those acts of violence, all the acts of hatred, all those hate speeches and so forth. I really hate it because it is not good for us. Then, nezireta Godfather. Godfather, yaraisinze by the way legitimate issues. Naye mututeereyo nga mugenda bagata wali mu analysis kendeta mututeereyo. Nameere
yakubye full figure bawe kuba bonna babaddemu bonna okusinziira ku butambi ne video naye kikolwa kyennyamiza nnyo okulaba public figure Justin Nameere ngoletinga ate baawo sisuubira nti baawo alina immunity gy'olina gw'ate alinamukko ku percentage of immunity n'osigala ng'orecordinga ku mukyala munno ate n'oleka abasajja babiri ne bagenda bakwata ate era public figure munno ate era mu kamera ate era ne biragibwa kikolwa kyabadde kibi nnyo nga bwe mukiwulira omuntu yena buli dragging to attack him or her aba kubye knockout tetuganya abantu abamu banyiiza notuuka n'owulira ng'onyiize nnyo nga yeetaaga n'omulumba naye waliwo eri gye bayita sense of humor oba gye bayita sense of maturity nti after doing all of this then what is to follow and during all what is following where will I be, how will I be, what will I be on and when will it end. Okuba full figure kina kye kikwongerako gwe ng'omuntu ekyo kankibabuulye sina yekka naye okuva mu mbeera n'okuba omuntu nze waliwo akasajja wano nakakwata ne nkalola ku poliisi baakayitanga Ibula Mukasa nga kasusse ogenda nga kanjasamira kanjogerako ebintu by'ekisiru naye twatuuka ku poliisi Ibula ne yeesettinga ne munno bayeyasiranirawo baamuyitanga simanyi bayidiriisu ne bagenda bambuukira banzijeko essimu kuba nyina essimu gye nalina naye bonna bakubisa tekinicality kuba bonna nali mbasinga ati n'amaanyi buli omu nyina we namukoona katonotono awo ne mbavaamu ne nzira wali basirikale bagenda okujja okubuukira bataase nga mbayiseemu bwe nti kikyate kikiyerere hatukwata ebifaananyi hatukwata vidiyo ne mbagamba mukebere essimu yiiyo bano just baana bato bo badde bamanyi basobola okukozingawo ensasagge ne tuwanyisiganya then kesi n'ekyuka naate nga mbasinga IQ zino mbuzi era abasirikale ne bagambirawo Ibula omusajja gw'oliko alina obwongo bungi ku ggwe ati omu ajja kukuleetera bizibu tajja kukuyamba bamutuuza mulumbu buli omu n'amulekawo paka saa 12:00 haine bamugamba akomewo enkya kuba namufuula zolo namukuba igino nga nyimukubisizza bwongo namunyiga olukokola mu kabirizi ne muyitamu wansi ne nnyimirira wali kati nga buli omu alaba yalumbye kuba baliwo babiri ate babadde bakutta omuntu omu nesiwanyisiganya na kigambo kyonna yadde okuddamu nnyega Ibula yalabikira ddala ng'omusiru omulalo era yagezangako okusaminga up everything nekigaana kale ate gwe kugende waagashumba mbu ayagala tule twogere ate nga whether it is too late the fire is moving kati omuntu luwayagala akuzze mu fight oleete physical bikonde okube abakuli bobi abakutta abakunywezezza ku NB then netusembyayo kankaka mulabye ku maca nga naye avuddeyo avumirira ebikolwa lwakuba ate ye bye yabadde ayogera ate tebyawukanako ku byakubizza oli naye yayogedde teekayo kankaka nkutegeeza ng'era nkugamba bw'oba oyagala kungatta kuba okuba kati leeta kabbaako kana akaliko embizzi kahamuza tusisinkane ku street oba twekube njagala okubategeeza bannansi there is a difference between an assault and insult newankubadde kino ekikazi n'amagezi gaakyo amatono n'obubambaavu bwakyo bwe kyakula kubanga iffe ffenna twakuzibwa Masaka kitaawe ow'ekitiibwa Bamulanga Kisempija y'omu ku basajja abankuza naye kinneewuunyisa nti ate yakuzaamu kino eggeege
mu baana ba Sempijja akyasinza obusiru ye Nameere neewuunya n'okwewuunya bwe kikazi gwe kikuswazisa omusajja. How do you say watuuka ku extent ewasa akalenzi kakati okataddeyo bakasibe era muwedde? Njagala okutegeeza Nameere ne banno bwe muyina entegeera y'emu nti Muhoozi musirikale ne kitaawe amuwa ekitiibwa. N'ebyo byonna byakola ne bwajja n'avuma abantu omulaba ng'abantu bajjamu ye kojjaawe saako ne Kagame ne President Museveni abataba. Kitegeeza abasigadde atunyigiriza naye yo nga famire agiteekamu ekitiibwa. Kati bw'obanga olowooza nti onaakola ebibi Muhoozi gw'olina enamba ye y'essimu akuwaga ojja okuba abantu si fulufiga yekka. Muhoozi basajja basirikale ajja kwefuulira waali badde otunuulira ffe nganze mutabani wa Ssenkungu abavaayo okuwakanya ebibi ebitu ebiri mu gavumenti n'olema kulya kukuta mmere kutandika kubonyaabonya bantu. Kambabuulire bannansi kino ekikazi kinnameere kitaawe waakyo Sempijja minisita abadde na minisita mu security. Kakati kimanyi bulungi nnyo side effects ne implications oba impacts oba outcomes oba consequences eziva mu kuba omuntu in broad daylight. Can you imagine ng'ogyeko ekikolwa ekyokuba fulufiga? Njagala okubabuulira nze siwagira kuwemula nedda. Fulufiga ayina ensobi ze naye ensi yaffe weetuuse omuntu yenna ali mu journalism nze ayogera bwe tuba nga tuli mu mawulire ng'eyasindise bakube naye ali mu mawulire nga ne fulufiga ayogerera mu mawulire. Twali badde ate ffe tulina entegera gye tutegeramu ey'enjawulo ku kye bayita communication. Mu mawulire ga Uganda we yatuusibwa abantu nga fulufiga bali relevant olw'obubbi obukenuzi n'okunyigiriza okutuuse mu bantu nti abantu amamu b'otabagambira mu tooni mu vibe oba na mu energy fulufiga gy'alina tebawulira. Buli form of the strength eyetaagisa okusobola okununula eggwanga lyaffe ng'ogamba ku bikolwa ebibi newankubadde nga fulufiga oluusi ebimu ayitawo n'abipresentinga mu ngeri eyiye. Nameere n'obusiru bwo waali badde okitegeera ne ka TV ko ke wakola nti essaawa yonna newankubadde wakakola mu ssente enzibe. Communication is very important. Buli omu ne bapresenta abali ku ka TV ko ke wajja mu ssente ze mwabba mu myoga ne kasolo waali badde okitegeera nti anytime communication is very important. Buli presenta gw'olina presentinga ka TV akava mu sente enzibe ze mwabba actually ontankudde Nameere ontankudde meeting zo nawe wazituza ngo bba sente nange ngenda kuze exposinga. You can't do that to someone. Eyeyi fulufiga singa yali mugagga oba singa yali badde tadda kugundi kuvuma abantu gwe naawe asobodde okufuna ku buyinza obutonotono. Imagine igwagamba nti owagira Muhoozi era oyina ennamba ye wotandikidde okuba abantu ku street saawe eno nga ne b'okuba nabo muli ku ddaala lyerimu. Simanya muli ba presidential advisor akina presidential advisor simanya presidential mu kigavumenti kya Museveni wotandikidde okuba banno ba presidential advisor. Imagine singa mbwagwe mugwa mu power n'otunuulira ekikazi ekisiru. So yeye embeera September betyo betumutandise. Of course nalabye story ya Bukedde nga bakoze news item njirabye ku TikTok actually ku macha simayo bosobola noonya the actual story ku Bukedde. Sibawo Bukedde eteekayo stories ezo ku social media platforms zaayo n'ogifuna engeri gye bagikozeemu nga fulufiga yagenda n'aloopa ku poliisi mu musango n'aguteekayo n'agamba babba essimu ye ne bamubba emitwalo 5 wamu n'okumukuba. So it's going to be quite the week because kyemmanyi mu bisookerwako byonna fulufiga kati ayina okubanga yakakuba amasimu nga 4. Ekirungi kye nalabye aba NRM oba bali mu gavumenti either bamutya oba bamwagala kuba nalabye ebbala mwavuddeyo asuddemu walabe nalabye erabyawo nga bagezaako okubaako engeri gye bamusuulira mu ttawulo. Soko tuwe news item eyo. Fame twajetamwatamu agasacha abantu. Omwogezi wa polisi mu Kampala Ian Patrick Onyango ku simu akisizanga fulufiga bwe yagudde omusango ogw'okumukuba n'okubyako ssente emitwalo 5. Ne batandika okumukuba ne bamubaako ssente ze ne bamubaako n'essimu. Onyango ategeeza mu kiseera kino polisi yamaze dde okufuna abajulizi nga bali mu kuyiga Nameere nebba. Abasirikale baffe bakola okunoonyereza bamaze okutuuka ku ssiini gye bamukubidde. Kati ekiddako tutandise omuyigo ey'okunoonya Nameere ne bbaawe bajje batunyonyole
kiki kyabaddewo okwolwo. Kyokka obutegesi bw'ebivulu Abe Musinguzi amanyiddwa nga Abitekisi naye yeewunyiriza poliisi okugula ku Nameere emisango ng'ate enfunda nnyingi baze bagiroopera Fulufiga engeri gyavumamu abantu nga tefaayo. Ebbanga lyonna lina tuvumirira omukyala gwe bayita Fulufiga kubanga abadde agufudde omuze ogw'okuvuma buli muntu gwasanze ng'ate takwatibwako. Ategeeza nti Fulufiga abadde asusse okuyisa ng'ekitakasa ng'awemula buli muntu. N'awemula abaana, n'awemula abantu abakulu, n'avuma abazadde, n'avuma buli muntu yenna, buli muntu ku nsi amuvumye. Bw'abanga Fulufiga abadde n'antakwatwako nga Nameere asobodde okumukwatako, Mukama yeebazibwe era Nameere enjogera ennyangu tugambe nti Nameere jju. Ategeeza nti balize bakwate Nameere nabo batukiza emisango gyabwe gye bagula ku Fulufiga. Era ffe tulinze bakwate eyamukubye naffe emisango gyaffe gyonna n'ebbanga lyazze atuwemula atutyoboola naffe tugenda kuvaayo. Mu kino Rogers Mulindwa amyuka omugizi kina kyenaalemo ategeeza nti bannakibiina kyenale balina okuwangana ekitiibwa ng'okulakana olw'ebyobufuzi si kyekisaanidde. Abantu baffe mu NRM balina okuyiga okuwangana ekitiibwa, okulwana si kya bugunjufu. Ategeeza nti okuba omuntu si kirungi nti singa omuntu yena afuna obutaka ne munne alina kugenda mu mateeka n'amuloopa. Ekitundu kyandibadde kugenda mu mateeka singa omuntu mba temukkaanyiza kubanga obutakkaanya kiri mu buntu. Ye Muhammad Kasujja omutuze Kaliro agambye nti kikwasa ensonyi n'ennaku kulanga abakulembeze abandi badde bawula abantu ate balwanagana kubanga be bandifuuse ekyokulabirako ate ate balaga amakuba amakyamu abato abajja. Naye asabye Fulufiga alekera okuvuma abantu kuba asuse. Nsubira mukyala muzadde mbadde nsaba ebigambo bye bw'aba abyogeranga atwale ng'omukyala omu ku bantu abatambuza eggwanga lino Uganda eyalondebwa mu kifo ky'obuvunaanyizibwa kyuse ku bigambo nga bw'abyogera. Asabye gavumenti okwera okunyikiza etteeka ly'abakozesa by'emitimbagano nga batyobulirako bannaabwe. Okusinza ku bigambo by'owulira omukungu omulambo okubyogera kino nakiri mu butuufu omwana omuntu n'akiwulira n'agamba tikirina mubuzibu ekyonoonya omwana omuto ng'akyogedde era onoomugamba ki nga kiri ku mitimbagano ate nga kiri ku bakungu abamu mu gavumenti. Nti Fulufiga abadde agala okunda amawulire olw'omu ku besimu ku kifo gy'obwaseeke mu NRM mu Buganda Moses Kalisi Kalangwa nga yeemulugunya nti bamunyaza obuwanguzi bwe mu kalolo olubalwa okuyibwa n'akango byagudde omusango ku poliisi nga lumiza obuwanguzi bwa pulezidenti ku nsonga z'Masaka Justice Nameere ne bba amuza nsubuga okubira mabega w'okumukuba. Now, this is my submission ku nsonga eyo. Story kyagenda mu maaso. Kyemmanyi balina okugenda ku poliisi ekyo kyo abaagala oba tebaagala bagenda genda era kyemmanyi nti mu kooti bajja genda ekyo kyo nkimanyi because well ekyakoleddwa si kirungi ekyokuba abantu si kirungi, that is a fact, but so Fulufiga my sister nze nga bwe nagamba Fulufiga mukwano gwange just namwesonyiwa bwesonyi kasita yateekamu jjajja wange n'omukyala at some point neŋŋamba omanyi mu bulamu waliwo okwesonyiwa, weesonyiwa omuntu n'okusonyiwa omuntu, so you can forgive someone and you let them be. You can choose to love someone from a distance. Okitegedde? So omuntu osobola omwagalira from afar. Noga nti to protect myself, my emotional self, my physical self, to even protect my mental status. Omuntu oyo kamuleke. Era nze by the way byonna byonna nga biri awo nze sina kibi kyenjagaliza Fulufiga. Sina kibi kyemwagaliza. Era I don't feel good nti bino byamutuuseeko, but it's the social media gye tulimu tuba tulina osekamu kubanga naffe bulijjo abadde tatuwa mmere ate tatuwa mmere ate era singa kibadde kituuse ku nze era naye yandikoze kyekimu. Naye kyenjagala okugamba kiri beekiti, ebintu by'okkuba abantu ebyo si birungi. Amateeka oba ogatwalidde mu ngalo era kyemmanyi Nameere bagenda okukola ekintu ekyo nga they know
ndabye Godfather ne Kankaka nga boogeraawo nina n'abantu abalala bangi bendabye nga boogera kati mwakubye kati bagenda basiba they knew the consequences either mu busungu oba mu reality. Nameere lawyer bakikoze bakimanyi nti ebijja okuddako bye bino naye omuntu waliwo omunyigiriza. Nameere si ye yakubye ye ya recordings naye omwami we wamuwulidde ng'abuuza obeera onvumira ki? Kyekiri kye ŋŋamba abantu nti omuntu tomuteekako nnyo maanyi. Full-figure mukwano gwange ne waliwo oluusi waali nnyo omuntu n'ogamba kiyiseewo and unfortunately abasobola omugambako batini. That is baba gye bali muntu akera bukezi kumakya n'atunula n'agamba nalayo omusajja wange Nuruddin ng'ayogera ng'agamba akasuku bonna yabavuma n'abateeka wali baani bonna so maybe they are happy about this. People are happy about what happened to Full-figure and it should be a very loud message to her to ask herself why are people okitegedde ebintu ebyo bikuwa nnyo reality check nze nabeerako mu mbeera mbimanyi ne waliwo wootuka noga nti waliwo ekitagatta noddayo neweefumiitiriza wekka waaki ekintu kino kintuuseeko the popular vote omanyi waliwo gye bayita popular vote kuba kati ye Full-figure I will tell you amaanyi abanene bamanyi bebanasalawo nti bateeke amaanyi ku Nameere amaanyi tugenda galaba naye tekijjaawo kiri nti yakubiddwa era nekitutegeeza nti leero laba bamukubidde mu kamera enkya bayinza omukuba nga si mu kamera nga talina gwagenda songako. Now eyo ebeera reality check. Nameere tebakoze ensobi okuba Full-figure ne balikodinga ne video ne bagifulumya. Tobeereyo n'owooza mbu kati bagenda basiba basiru mu recordinga mukyali ne mufulumya video siba mu recordinga ti bakikoze kigenderere. Era tobeereyo ng'okubaganya ebirowoozo. No, for basomye psychology we know. You think Nameere would like her husband to go to jail or to go to prison? You think? So she knows she's prepared. They know what they were doing. Babadde batuukiddwa wano. So tugamba abantu tubagende empola. Nze abikugamba I've been in these situations first hand. Nzimanyi. Naye waliwo wootuka n'okkiriza social media empowered people. Omuntu abeera eyo oli bamugjawa Lwengo yaweereza message mu President Museveni afudde ali mu nnimiro lyeyo talinaamu na millionaires zaawamu kale talinaamu kakadde oba mitwalo 10 gyawamu aliko SMS aweereza olwamuleeta omuteeka eno mbuye yabadde asaaga kati social media bwetyo bweri. So nkugamba gwe wenna ali eyo ne boobeera ani kuba kati Nameere wa NRM kati kitulaze eki nti ate wa NRM munna asobola okukuba. So abantu just twetereze the act of beating I also condemn sikiwagira naye waliwo agamba nti wale kintu kye bagamba nti bebubeera mu lutalo oli tomubuulira bw'alwana ago mazima. Nze ekintu ekikyasinze okummenya omutima Full-figure kye yali ayogedde nva ku bino byayogera ku jjajjange ne mukyala wange ebisooka obiveeko. Full-figure nzijukira my Full-figure alina ekintu kye yakola yategeera amateeka. Abantu bangi bamulabanga omusiru naye yategeera amateeka kigamanyi. Kati alina kye bakola bakita kwasi beating oba abusing. Kwasi beating walasomyeko kwasi partners mu by'okuoninga company. Abagagga bangi naddala bali mu government they are kwasi partners. Ye nannyini company naye talabika. Talabika. Kati muteeka waliyo provision ya kwasi partner. Gwokanda kulaba musajja olufa ne bakima ebintu byabwe. Oli abeerayo ababubire abanga high crowd talabika.
kati bamugamba nti bwoba onooyogera kasuku gwe toyogera nti kasuku mu describing ekibuto sima yabeera eyo atuula ku YouTube oli definitely amanya bali kwani kati nekita helping matters these stupid tiktokers some of them abateekateekayo waaka tebayogedde erinnya lya Zubeida olwokuba bavumye Nakimpiginyi oli n'asitula akafaananyi ka Zubeida n'akola ki n'akateekawo tetumanyi oba bakwatagana n'abo abantu oba nedda oba bakikola ku lwabwe kati akukwata wallahi nga toyinawo omutandikira mugamba nti wanvumye nga toyinaawo okujjako abategeera amateeka ennyo tuba mu sheya Sebatta nali nina wentudde ngendera akakiripu what I believe that is like ekyasi mukunkwata ku mutima kyendowooza because they are mentioning amanya nendoza yali ayogera ku maama wa Junior ne taata we ne Junior yennyini omusajja nga yakafa just a few months n'atandika sima twalabye namwandu sima namwandu eyatta baawe sima nga akola atya sima namwandu yeti agenze kwetega basajja sima katabanike nga kako sima mufu yafa sima yafa mwavu ebintu ebyo nasiriikirira mu benti nengamba for me that is the day lwe nali mpuliddeko nga omutima gwange gumenyese ku bigambo omukyalo oyo byayogera nawulira bubi nnyo and by the way abantu baŋŋamba nnyo nti kasuku oyinza okuba omukazi oyo wamweso ezo ze zimu ku nsonga natuuka ne ŋŋamba maani paka kati omutima gwange it failed to come to terms with it kuba nasaasiramu maama wa Junior nensaasira Junior era nze golo namulabe ku live Junior ng'ayogera abantu ne baŋŋambawo ne mubagamba mumuleke ebintu omwana because yagezaako nnyo even to make peace with her lwakuba nti nga be nabagamba Junior Fulfiga tayagala Junior kuveera ddala mabega ekyo kyo tekisobola era kyakiva olaba nagamba wano bamutyaba bwe namulaba nga yasooka n'ateekayo ne Fulfiga yagambye agendako because he knew I told him yajja naye wano twali wano n'akaaba wano nagaa naye omukazi n'avuma mamange bwakyo n'avuma taatange ne mugaa Junior kakkana omukazi oyo mwesonyiwe osobola okukeera ku makya n'osalawo ne weesonyiwa omuntu ekintu ekyo bannaye nze kyannuma even before Junior came here to cry I felt so bad not because ne mu Bayibuli batugamba osaasiranga nnamwandu through that quasi talking nayisibwa bubi bannange nagamba ensi esobola okubeerawo eti era natuula wansi ennaku nenkwata olunaku lwe nalabanga Junior aga ngenda nakuleeta Fulfiga nali ndi awo ng'agenze wa Fulfiga nasiriikirira ne ŋŋamba kale so sometimes nga waliwo omwami genera yayogera naga nti bw'oba oleeta vuma kasuku nojja n'oteekamu abaana be ate ekyokulala tolemera nnyo ku muntu muwe leero genda mu maaso so abantu ndowooza obalaba it was wrong to beat her but when you look at the way people have and by the way kitiisa nnyo buli lwolaba abantu nga bavuddeyo publicly kitegeeza balina ebintu bingi bye badde bakola ki so kati fenna abali eyo including my sister twetereeze eno ensi tewali agenda givaako nga mulamu just okolako kyosobodde n'ogenda mu maaso n'olaba ekintu bikakola ki bekiggwa so yeyo embeera nga bwetambudde over the weekend eno tugiyita weekend wrap up katulinde tulabe gye binaggwera naye nga amateeka temugatwalira mu ngalo ate naffe eno gye tuli tuleme nyigiriza nnyo bantu fenna including me tetunyigiriza nnyo bantu waliwo batikitoka babuloga gwolaba n'atuula mu kamera n'awayiriza omuntu misana
oli nayogera ng'akakasa nayogera ng'akakasa omusajja yayogera akakasa nti taata wa Kasuku Mukiga avuga bbaasi. A man who died years ago mukamera bwati nti Mukiga avuga bbaasi ng'akakasa. Nze lwakuba bazadde bange baafa kati okuvuma omuzadde yes abamu kibaluma nnyo naye kati nze ate baafa tebakyadda ate kati mbeera nkyazzaaki tewali era nsaba busabi benfukamiro saba nenga nti njagala omuzimu gwa taata gukutuga emisana oba otambula abantu bagambe nti ogudde ensimbu okitegeera naye nga gwe gukutte naye ng'ebyo byo waliyo abantu abamu nga bo really they have that big attachment. Nze mama wange nali mwagala nnyo naye osobola omuvuma nengenda mu maaso because yafa ekyokukola si kyalina kyenziza kati ndi in loving memory. Ne waliyo omuntu nga maama we tayagala namo nze n'abasajja bemanyi bakulu maama we yafa alina emyaka nga 2 ali mu myaka 45 ne buli wajjukira maama we akaaba ate nga mugagga kati ng'ojolipira maama we abasajja muteekako kabereezo n'adde ne kamoga nina sho gye nakoze ne kamoga waliwo omwana gwe yatugambye era ne kamoga mukambwe video mujja giraba yagambye takyayagalira ddala bamwasamira mugagga kamoga kati omusajja Benson ali luzira yakabeerayo mwezi akomawo nga 9 era nawo tali wiringi kumusonyiwa era agamba yalagidde balooya be balina oteekawo embeera tafuna bbiiro ate yagamba waliwo abasajja 3 abadde mabega wa Benson naye omuntu ateekayo kamera baati n'ayogera ebigambo n'omubuuza Mutyaba yakola ki nga tamanyi Mutyaba tayogera nkona Mutyaba naye nga feeling zaatadde ku Mutyaba so osobola reporting amawulire noga nti Mutyaba bamukutaafuka ku buliri oba Mutyaba amukute ne mukazi wa munne naye kasita otandika okuteekako Mutyaba amaanyi mangi atandika okugamba naye eno gy'alaze wa ebiddako byebyo abantu bagenda kwesanga ku ground byebyo balekere Isima Olaxes omugenzi ensonga naye yazoogeddeko kale tugenda kuba tubawa amawulire as they come through ebisigadde keep it Kasuku live as the story develops. For now, bye. Mbadde ndi awo yesterday nga bampeereza video neze newuunya abantu naye amanyi gyavudde yayimiridde buyimiriza ati naye ojja kutereera mweno geemu yeffe bannannyini baayo nze nsanga abantu nga naboogerako naye ng'alina kunkwata mu ngalo ageza nsindikeko waati alabe kye bayita amaanyi nangezaako bwati yenna gyali yakigezeeko lwogenda otegera ati zeikyulye bondaba dduka nze nti ndi maadi osanga ennyumba yo ngikumyeko omuliro nze ndi maadi nze ddiini yenkonteyini nga ze tosobola kummanyira nze ikyuli Katonda yankola nga nina omutima omugumu nyinza okwokya ennyumba nengitekako omuliro ng'okubaani nze ikyuli gwotateeka ku nsinga onteekako olugero how omanyi kinyinza okukola nze ye buli obutazannya nno munnange you can ask me for mercy like a pig I cannot nze sikusonyiwa nze ikyuli nze sikusonyiwa I don't ebiro byonna bye twogera bivaawo nze ikyuli kantu kanyumidde kano nkyakayinamu amaddu walabuse bulungi kwefaako maama bw'olaba abantu bwe baali bafaanana edda weewuunye kitegeeza kwefaako
wallahi billahi tallahi nzenze nyini nkwocheza asidi wabwe inze. The views expressed on Kasuku Live do not reflect those of the host, producers, or management. They are solely of individuals providing them and do not represent or reflect the official policy or position of this YouTube channel. Abakyala wale somwira mbaine mbuto katonda ya chembuto genda wedi waminge yabaweereza buno bukeeke obutini singa babu mutwale bamusonseka mukamwa bwonna n'abufulumiza mu nnyindo kibwa alina guno omuggo gwa musa wayitista premium detergent waliwo banagambye embunda y'akasajja kasendi kalimba bannange esendi bannange